Bruce Katerego w'emyaka 10 wahoneire hake kwitwishe ariko umutere cyo kugira ngo abaire nasherekerera nyina aboguza omwani omushaija ogu yaba atariho agire kwenywera otwarwa twe ogu tari kubasa no kumera ekintu kyona kandi akiri omu busaasi bwingi ahabwa obuhuta obwatungire ahabwa emihoro eyisha mutemere. Nyina wa Katerega mani kwiza Fatuma nagira ngu tari kwija kugaruka omu makaaga polisi yakigeze karekura omushaija ogu obaire hake kwita omutabani kandi obwo atwire namutiinisiriza okumuhitya hakabi. Yangambye sikolaki kubera nange sinjirega nange ngubwo bampisa sinange sinzali bulungi oza naye mukimanyi sindi bulungi naye nange njagala okuva mu bavudde mu komero batavuddemu nange njagala gendo akitanga nzaala kuba mugino babana bona bazalidde ku bulumi. Chairman w'ekyaro eki ekyarutwaka omugomborera ya Rwengororo aho ekikorwa eki kibaire Fred Kyarukunda nagira ngu bahwereirweho polisi okutwara Ruwaga Gonzaga omuchome bwanyuma y'ekikorwa eki kyakozire niko kujumirira ekyabazaire okutuntuza abaana baabo. Byobubinyo ina mubetese omutwe emiwundu ngona mugongo n'amagulu ngona n'emikono agikoma kubisiza omugo kinakoze Mtuta defense wange ntumukwata tubale ningubira polisi ntumukwata polisi nesanga nga tumukute polisi nemukwata nemutwara ku polisi abazadde enaku zino saba abazadde okubonereza kuno okwekikecho okutulugunya abaana mwana bwaba akulemye wakiri mukwatire kakiboko bakiri bubulirizi. Abatura nibajyangwa bebembezi b'ebyaro abahindukire bakitandugaho nibo baretera abantu bagumiza muna no gukora ebikorwa binkebi. Zibu kye tuyina okusinga ekividdeko obumenyi bw'amateeka okweyongera n'okulemera ku bitundu. Abakulembeze b'ebyalo ekizibu kye balina tebaagala kugamba ku bantu baabwe olw'ensonga nti babeeguya ng'oluusi balowooza nti singa anaamunyiiza tamufune mu kalulu. Abatuuze nga balina emmwanyi ze batunda jeki amugidde mu ntolo kwa data midde yalowooza nti no babbye emmwanyi ze omukyala abbye emmwanyi ze n'azitunda. Bwe yavudde awo n'akwata omwana n'amukuba yamukubye bubi nnyo n'amulinnya n'amala n'amubikira mu kitundu baali. Omwana we bubi nnyo emiggo mingi nnyo egy'ekitalo n'amukolako n'ebikola by'omutema ekijambiya kyokka ng'ensonga gy'amulanga ali mu kumukaka nti agambe nti maama we agwabeera naye waka yabbye emmwanyi ze. Yampisizza mu bubi kuba olw'ensonga oli muganda mwana wange ate mwagala Gonzaga niye yakoze eby'okutema mutabani we yali badde asabula mukyala we okuba otyo omwana. George Mutabazi wabaireho chairman wa district eje ya Rwengo ahamwe na n'omuhwezi wa RDC abwa Rwengo Rwatanga Bonaventure nibagira ngu omuze gwo kunywa amaru ekirengire gurengesereize kandi gwakanyisana n'obuhenda biragiro nuko kwaya kuba rukwija kukinga amabara agar kuba ngakora hombwire bwo gukora emirimo endijo. Gatetwina abakulembezwa abakulembeze bafu abakule abantu mu kyalo balonda abantu ababafaanana nebanywa nabo walaji bebala nabo embize embisi katolowooza nti balina kye bayinza okukola. Obuzibu tuyina abubbi bw'emmwanyi abantu abanoge mwanyi katuli mu kulwana n'abantu abatwale abagule emmwanyi era bw'oba omanyi nti ogule emmwanyi embisi gwe naye tugenza okusanga ati midday nanga bayodde tebadde budde bwa kumakya kati wentwalira ekiseera kino okuwoninga bonna amabaala gagula obudde nga bukyali anti baba kuteka sente k'emmwanyi amabaala gagula obudde bukyali ebyuma bya gambulindi bano abalaba omupiira kuno kwakutwala buningi nga tuwoninga buli omu nti ebbaala gye tunasanga oba abantu banywa omwenga budde temunatuuka bagenda kwatibwa era bagalibwa mu mbuga z'amateeka. Omugambirizi wa polisi omukyanga kya Masaka empango twahakasirye nagira ngu baine Ruwaga Gonzaga omukyome kyabo atyo ajumirire ekyabazaire okutuntuza abaana baabo. Polisi yaffe wano mu Rwengo district ekutera n'eggalira musajja mukulu bwatyo amanyiddwa nga Ruwaga Gonzaga omutuuze w'ekyalo Twaka mu Rwengo sub county Rwengo rural district mu Masaka West region. Onatemera mu by'obukulu ana era nga okukwatibwa kidiridde kugenda maaso n'abeera nga asiba omwana we gwe yeezaalira ate mu by'obukulu 10 gyokka amanyiddwa nga Katerega
Bruce n'amusiba n'abeera nga amutema embala eziwera ddala 2 ku mutwe. Gasha kwa Bashir Karema dukira kiranga nanga akuba era akuba naye ngenda motoka nga